Nkulaba mu birowoozo ne mu birooto byenfuna. Bimpawamula, oluusi ne birabika ng'ebya ddala. Oluwewo olwo olummeketera mu kikunta mwemba neezinze lwe lunkakasa nti kituufu toli wano nange. Mbeerawo na kusuubira nti oba oli awo olyekuba n'ojja. Mpaawo n'omu okuggyako ggwe ayinza okutegeera kye mpitamu. Gwakutta omutima gwange awo mu ngalo zo. Omukwano gwe nnina gy'oli manya nti nagwo omwo mwe ngukukuma. Tera ggwe n'ojja mangu ennyumba eno oginfuulira amaka. Munda mu bisenge byayo efubutuka amaloboozi agawulikika ng'agansekerera nga galinga agannanga obwomu. Bwe ntyo ne nsigala kwemagaza. Okubulawo okwo wano gwe musango gwokka gw'olina mu maaso ga Katonda. Bangi bajja ne bakonkona ku luggi lw'omutima gwo, naye era wazuula nti nze nzekka asobola okuyingira mu mulyango gwagwo nga siwagaanyizza yadde okutendewalirwa. Ng'ogenda okuwumulako omulungi wange, kijjukirenga nti teri muntu yadde ekintu ekiyinza okukyusa bwe mpulira gy'oli.